walero egobye inse yo nikalagu egobye abasista abasista babayita aba Mother Teresa bakibina cha Mother Teresa baba gobye munse no bagende banonye ki ekibanja ewalala President Daniel Ortega musibira mubwa munse yo eya nikalagwa kati bana ekibagobezza olwalero polisi bawerekedde ne bawerekera nonga batambuza na bigere batambuza bigere okuva ku bitebe byabwe byonna abasista baba Mother Teresa ni wano webali ebibiina by'abasista bananzi sista babewayo ne bagenda ne bawereza Kristo mu ekereziya ya Katolika kati bano babadde Nikalagwa baba werekedde ku bigere nga polisi bakulembera terina kutunula mabega bakutemu obwabwe mangu bagende babere walala simu nse ya Nikalagwa ewali Daniel Ortega president yowenseyo ngechibalangwa kereziya Katolika munsi eye Nikalagwa eyitiridde okutunuliza President Ortega Daniel erise b enteka teka ze omulunya mpuliriza ezobusibira mubwa nobuta nobwanantagambo ako ziyitiridde nnyo kati kereziya Katolika chekoze oba chekoze bwebuta sirika kakati naba sister bano nabo ne babiyeta bamu bazenga boogera ku nsonga Daniel Ortega president wensene ya Nikalagwa zakola kakati ne wakati kali ubanga dalabwe mtu bwe musazeewo mutuvire mu nsene mugende era bwe twogerera abakazi batu aba sister aba Mother Teresa Mother Teresa no yobyafayo mu byafayo byensene era butunulira abantu abataina buyambi abantu aba abasuliridwa ogoberera omukyalo uyu Mother Teresa ne yekisinde kye abagoberezi be abali wansi w'ekibiina kye ekya Mother Teresa nanzi baba gobye mu Nikalagwa kakati awa abasista waliwo mukwano gwange sister Teresa sister Nachito wa the grill awuliriza nyo programu eno naye bana basista bo babagobye Nikalagwa kakati wetuogerera bagenze Costa Rica je basaze bagenze bato kubigere kubigere naye nge kibagobezeza kuogerera balinyirirwa dembe lyabwe munda munsi iye Nikalagwa tujja kujongera kemboze iye chakula naye katutambulira choka gomunya mpuliriza kakati tuli mu World Report dala galubindi manyi ozambadde tutambule mugwange lyarasha Rasha eno ye yatandika wo lutalu mu mwezi ogwokubiri neritandika kugwanga erya Ukraine kati emyezi gitambulidde ddala tutambuza mwezi gwako na gwamunya mpuliriza olwalero basanyufu byansuso abarasha basanyufu bye ebitagambika olwensonga ndi prime minister owensi eya Bungereza olwalero ayatudde n'akamwake ndi kituufu ebirungi birekwa nsingisira yaleko omuwemba ekikwagala tokyagala kate ebyobukulembeze bwensi eya Bungereza kubanga si ye yagitandikawo sebo osobola okwesiba ku kintu n'olowooza nti oba oyina ekyapa kyakyo sibakona naye nga siga nti ye yatandikawo ensi eyo kakati prime minister bite saba minister w'ensi Bungereza olwaleero ayatudde nakamwake nti ekituufu ensi eno agiviiridde takyali mukulembeze lwayo ekitwaza omusajja ono prime minister Boris Johnson nsonga nno zibeemu ennyo bw'ogenderera okutangulula ensonga mu mawanga gano agafa agakula ensonga mbukubanga prime minister mulimba ekyamuzaalidde akabasa waliwo minister we yamuita deputy chief whip ow'ekibiina ekya conservative party ekyensi ya Bungereza kati ekikulembera nga yabadde akulembera ng'omukulu waakyo ye Christopher Pincha yeekola ebyambyone ow'obusa byakola ewaabwe najja yeekola obusolosolo mu bbaala yava mu kunywa n'agangayira n'atandika n'okutigaatiga ebitatigwatigwa so nga weerabidde nti bw'otigaatiga ekitanyi okizaaza emize kakati ono ebifaanana nga bwe bityo Christopher Pincha bye yakola ate bye bireetedde musajja mukulu Boris Johnson yali mu myaka 50 aba mukulu nnyo mu myaka 50 mu aba si mukulu taba mukadde nnyo kakati ono bwe yakoze laba bwe bibulukukira mu ono mbu kubanga Prime Minister Boris Johnson yalonda Pincha Christopher
mu mwezo gw'okubiri ogw'omwaka guno lutalo lwe Ukraine lwali lutandikirizaawo n'amulonda ku bwa chief whip deputy nayenga aine ensonga ze yabuusa amaaso mbu olw'obukulu prime minister Boris Johnson yono ensonga nyingi ezimwogerwako mu bukulu pya obulimba n'okuvuya avuya ensonga nga parapara nyanga atate mukago kakati ezo bwe bazigasse gasse kakati omusajja ono yamanya nti ebya azabikola wa mize ejo alimu emize ejokwewulunta Christopher Pincha nti naye naasirika kakati lugenzo okutuuka olwaleero nga ba ministers ku mitendera egy'enjawulo mu nsi eya Bungereza abasukka mu 50 balekulidde musajja mukulu naga nti aaa olaba nsingisira yaleka omuwemba nange kino nkitadde omuti guta makola kubanga okulekulira nga nti banange ekyo nkitadde mwana tukya buvunaanyizibwa era kya kitiibwa noga nti kakati nvuddewo bakuwanya ekitiibwa okusinga okubalemerako mu mawanga gana agakuze okubalemerako kya buswavu okusinga okwevaamu kyovola bandi n'obusongasonga obutonotono uli yeewulunsemu awo uli bamukutte ne mukomusajja uli n'alekulira naye eno sebaawo oba weeyongera mayinja kanti yalemera nako oyo tawena yalemerako kakati ono kyekimuviiriddeko okulekulira ekyo si ensonga wabula njagadde kukutegeeza nti ensi ya Russia nsanyufu bya nsusso olw'okubona alekulidde kubanga gwemulunya mpulirizo olutalo olwaleero lwe tulimu e Ukraine era toyinza butalwogerako newankubadde oyogedde byebungereza newankubadde oyogere olutalo lwe tulimu olwaleero bw'otunuulira baakajajja ttabaalwo Bungereza akwata kifo kya kubiri okuviira ddala emirembe gye zizze ng'olutalo luno olunaabalukawo manyi ekintu tekibaawo bubeezi ku olwo olunaano bate terubulako abejjereza kazi agenda okunoba nga yanobata kati n'olutalo luno lwagenda okutandikawo lwatandika mwaka gwa 2014 eyo Russia emale etwale ekitundu ekya Crimea bw'ekitwala olw'abantu baayo abali e Luhansk ne Donetsk ne wabaawo endagaano ezaakolebwa endagaano bwe zikolebwa nga Bufalansa Bugermani ne Italy baaziinamu omukono ne bateesa nti bateese ebifo ebyo aba Luhansk ne Donetsk bibeere nga gyebiri eno naye nga byekolera ku nsonga zaabyo Bungereza Amerika ne bagaana ensonga eyo kati olutalo olwo lwe lusimbuka luno lwe tulina olwaleero kyokka tebaakoma ku ekyo wakati mu kugaana bano bagoberera endagaano ezaakolebwa 2014 ne babeera baakajajjatta abazze basuusuuta ensonga zino n'okutuuka olwaleero Bungereza ensimbi ze yaakawaayo zaaviiriddeko n'abamu ku bannansi mu Bungereza okwekalakaasa nga baga nti ye abange Ukraine nganda yaffe oba mwana wa nyaffe ne beekaajangaawo nti emmere ebuze ssente muzituteeri mu nsi ye Ukraine nga Boris Johnson ye mukulembeze jukira yajja mwaka gwa 2019 Russia etunudde eraba era emabegaawo Bungereza wabaddewo era akasandali bwe baayagadde okugobaganya musajja ono kwolwo n'asimattuka Boris Johnson yasimattuse yawonedde wampi ewalemekera okubuuka kubanga abangi baamuddiddemu namuteesa bwe yaddira mu bwobugulu nti ne wankubadde omusajja yeetaba mu bikolwa ebimenya amateeka ye gaateekateeka mu buddo bwa COVID-19 naye kale katugendera awo oyo ye waffe munnange awo ne bamusonyiwa naye ne bamuwoninga kale kuyita okulabula nti ekyebungereza bw'okibuuka olwaleero okusinziira ku byafaayo by'enseeno era bw'okibuuka totwala bbanga ddene Margaret Thatcher omwerabidde bw'obuuka bw'oti musanga omukadde gwe gusala omupya bw'osimattuka kino ekijja maaso awo linda akatego era ojja kkagwa musajja watu yakaguddemu aka Christopher Pincha ekisanyusizza abakulembeze mu ggwanga erye Russia bagambye nno nti ekituufu basanyufu bya nsusa badde ayogera yebadde Dmitry Peskov ono omwogezi wa gavumenti eyensi eya Russia badde ayogera ebigambo ennaku zino ssebo ng'akamirwa bina leero atola babadde akaabira mu bikire naye leero n'amufiiridde mu ngalo
Kakati ayogede naga nti ekitufu tuli basanyufu. Boris Johnson kagende. Oba oli awo tujja kufuna abakulembeze abanajjanga ensonga ezaabwe siza komereza na nnyondo. Ensonga ezikomereze bwe nnyondo ku Russia, Ukraine, Bungereza ndoza nzikubuuliddemu awo nti Russia bulijjo badde ejja etabakanira singa kyebyetegeeza kale ebyogerako naye ngera nayo si byetegeeza nnyo. Ng'eyagala wabeewo okuteesaganya wakati wa Ukraine nayo. Naye ng'Abangereza bapika bateekamu opika. Ne America kandi teri kuteesa titujja biteesaayo. Katuwa aba Ukraine bano emmundu bajja kukuba ojja kuddamu naawe okyewuunye. Era emmundu baziwaddeyo bukulembeze bwa Boris Johnson yono ng'alingangaga nti yali akoze endagaano n'Abangereza nti talivaako okusinziira ku Russia. Hai mnene ne bamusa akasiise kiyita waggulu otega wansi abarasha bwe batondoza badde bafuuyirira kagalo bwe bafuuyirira n'okuloga balayika baloze abarasha bano nga baloga Boris Johnson haveeko kimaze ne kikwata. Kakati yagaana okuteeseganya ebibye bya nnyondo, ebibye si bya kuteesa, ebibye bya mpaka. Kakati osanga bwavuddewo oba bwagenda okuvaawo. Kye tutasuubira nti kigenda kuba kyangu kubanga Abangereza abasinga bonna bwe bati bwe bali si mikwano gyaffe. Dmitry Peskov ng'ayogera. Kakati ekituufu tulinze oba oliawo Katonda alituddiramu. Kakati atuwadde omukulembeze nga Mungereza ng'ategeera ensonga mu ngeri ya kisajja kikulu va kuba n'abalina amampa ati ageegoloza omukadde nga n'awanvu wa gy'oli akyaddamu. Kakati ensonga n'abanga giradda abadde amaliriza. Nakandi amazima ga Katonda omusajja oyo twamukyawa nnyo. Boris Johnson Russia yamukyawa nnyo era alyose n'agenda kibi kigwana wala ku nsalo ya Uganda ne Sudan ewansi ne Juba. Kya agende yatukyawa nnyo naffe twamukyawa gye yakoma obutakwagala tutakwagala naffe gye twakomye obutamwagala agende nga Dmitry Peskov yayogera ebigambo bino omusajja mukuru owensi ya Bungereza Boris Johnson gwe nkumenyedde mwengeri gy'Alekulidde. Kakati esaala yaabwe aba Russia bano bagitunuuliza eggwanga erya America neeha ebyayo biyinza obutaba byangu si byakusereza ligenda mugga nga bw'olaba bino ebyabangereza bwe bakoze akajanja omukulu Alekulidde mu mbeera eziri awo. Boris Johnson ono olutalo nga lwakatandika ojja kujjukira ng'oggyeeko okugamba nti abadde avaako okuwa ssente nnyingi n'ebyokulwanyisa ebingi n'abiwa mu ggwanga erya Ukraine y'omu ku bakulembeze abaasookera ddala okukyalako mu nsi ey'e Ukraine. Kumbe kino kiduguda ab'e Russia. Bwokyalayo kiba kitegeeza bumu solidarity mu lunnabuddu bwe bagiyita. Kiba kitegeeza nti abasajja oyimiridde nabo ffe be tutaagala. Era bwe yakyalayo n'atunuulira musajja mukulu munne omukulembeze w'ensi eya Ukraine Zelensky bambi n'amusaasira nga nti kale bwe wabaawo akuyimiriddemu ajja kutulaba tugenda kubawa ebyokulwanyisa. Tugenda kutendeke jeria mwe. Tugenda kuba wensimbi. Ebyo byonna Russia awulira. Nenga chimudugu tataina cha chukola. Kakati munange empungu teri abire. Russia abadali au. Kaweddemu akegwanga. Eria Bungereza. Boris Johnson kati tumunyumi yako. Mungeri ya lugambo. N'emboozi tachali n'omulundi n'ogumu. Kale nno ezo z'ensonga ezivudde mu nsi eyo ya Russia wakati mu kusagambiza ebuusa abiri nga nkaza lujja nti omukulembeze bwatyo bwalabise. Naye ng'ekiri mu Bungereza era nakyo kiri awo kijjobi abantu bangi baadde baagalidde eddala omukulembeze ono agende olw'ebikolwa bye ebibi eby'okwewulunta eby'obukaba eby'okulimbalimba n'ebifaanana bwe bityo. Feno wane bibinza kuongera bwongezi ebyobufuzi bya bulimba era bwovaayo n'obanga oyogera amazima mu byobufuzi bwa wano mu Afirika si mu Uganda mu Afirika bajja nakutendereza bwoganti oyogera amazima ajja kuba nti gwe kyabi kulemesa bulimba toli mulimba ekikulu oyina amazima mangi mazima n'obwenkanya dipi. Katujje tugende mpozi tubindiza ogwo omulungi ampuliriza akadde kakano kasaayirira naye era tekijja kunnemesa kugusa nsonga tuli ku nsonga za Bungereza
ne Russia. Yero achite tuvayo. Olwalero enaku zo mwezi zili musanvu. Enaku zo mwezi zige nakubira munana enjalu nakulwa akutano. Kakati Indonesia nsi emu kweze ezigwa mu mawanga agali mu ruserwa mawanga ensama 12 ezikulembedde mu byobugagga mu nseno. Tetuli imomo togeza no tuteeka mu kwate nsi zili zi G7 amawanga ga manene ganagwedda ugagate kama wanga amalala 13 tugenda kufuna G20 sigenda gakumenyera olwakadde kwa ndaba kasayirira na ye Indonesia yemu kugo inente kateka nti mu mwezi ogwo 10 n'ogumu ogwo mwaka guno bano bakunomezi libera 15 wao G20 summit eyaba kulembeze egenda kutula etule mu Indonesia kazinga bakaita Bali Resort Island eyo hao tunulani kwa banangi chiri yeyo na ye wakati mkuteka teka olutulo olu waba kulembeze ba mawanga ga G20 wasoka wentula ezisoka mpola mpola zijja nakandi kakati bano abavunanyizwa ku byensimbi mu mawanga ga G20 bebagenda kutula kati olunako olwenja ba ministers abensonga za mawanga amalala bagenda kutula era ku kazinga kekamu bakaita Bali Resort Island yebagenda okutuula olunaku olwenja obuzibu buvudde wandi okenkunyumize emboze na kade kagwayo naye enja jitusa kakati Lavrov yes again Lavrov ye minister owensonga za mawanga amalala munda munsi era shakakati autuli wamu era tuzeyo mudwaniro nze nawe ona za ayogera ebigambo kafuku nyanga akagula mukono musajja ayogera Lavrov ono ayogedde nayogera ku buli muntu olunaku olwalero kitegerekese ndi amazo okutuuka munse ya Indonesia abakulembeze kumutendera gwe ogwa Minister of Foreign Affairs mawanga amalala ne bagugumu okukira obuliga ngati tebagala kutula naye ono kivumo kyennyini Russia okusinzira ku mawanga agatajisusu tagagajira bo bubinga ne bungereza Germany na mawanga amalala mwegali okutula no mu Russia kati kya muzizo obanga alidde ngabi ngateje weddira munange ono yasaze wagende naye olukungana luno bata andisho kutunula ebiliro liro abakulembeza abagendo kuchitulamu aga ndi Russia tesani de abakulembeza okuva mawanga nga America abakulembeze ba foreign ba ministers okuva mu America okuva mu Bungereza mwana watu njagala kukubulira tibade basazeewo nti oluchiko luno baluvemu na buvindi omukulembe oyo mukuru bwanajja Lavrov alioka abenga asanga bonna bavudde kubanga bakikolako mu yali apuli era bano ba G20 batuuza abakulembeze kumutendera gw'ebyensimbi mu mawanga agagali mu G20 naye abakiikirira ensi yera shakasta bayingirawo webati abangereza abajamani abamerika nebekanda gani bafuluma kakati babadde basazeewo nono bwanayingira bwati era beka andage bafulume neba agenzo okulaba ngera tewali nnyo era magombe gazampeu kakati ne basala wundi kabatuule naye jamani nega ndi Lavrov ne Russia ye tebageza okweyambisa omwaganya guno okuganti gwe baba bateke ebyobufuzi byabwe ebyolutalo ne wankubadenga olukiiko luno lubigenda okwetololeramu okusinga ennyo bigenda kubeera bya lutalo lwa Ukraine ne kubanga Russia yabadde ekoze enteekateeka ngeyagala bwetuuka eyo ekuŋŋaanye banywanyi baayo abakkiriza mu lutalo babeeko bye boogera bagambye nti tebageza ne bamulaba ng'akola ekifaanana nga bwe kityo.